Enteekateeka eno etumiddwa Tradition and Native Knowledge Systems Uganda ng'etongozeddwa olwaleero era ekulembeddwamu abalangira okuva mu bitundu okuli Buganda, Ankole, Busoga, Toro n'ebitundu ebirala. Bano bataddewo akakiiko akagenda okulondoola enteekateeka eno era katuulwako ab'olulyo olulangira okuva mu bitundu eby'enjawulo. Okusinziira ku bawoomi omutwe mu nteekateeka eno, obuwangwa buzze busaanyizibwawo mu ngeri ezitali zimu. Chiko oluwabuzi olw'okuntikko olutwala mawanga gonna era tumaze okuzimba emitimbagano ejiriko ebyafaayo ebya obuwangwa bonna. Njagala tumanye nti akadde kano mu Uganda tulimu amawanga mangi, naye osanga omuganda nga tamanyi byabakonjo, osanga omukonjo nga tamanyi byabalugwala. Abo baire balowooza nti obuwangwa buli kusa kinnoomu. Obuwangwa buno bwatwena twena nga bwe tulina ekigambo ekikoba nti muna ife buli gwe tubona yena yena aba muna ife, era nga tusuubira nti tujja kwiramu okukuuma enkunida ife, okukuuma ensozi daife, okukuuma n'ebifo ebyo eby'obuwangwa, ate okwiramu era okusomesa abantu baife mu buwangwa ng'era bwe kibaire. Uganda Traditional and Native Knowledge Systems, I believe we are going to penetrate deep into the blood of an African man, of an African young boy, of an African young girl who is in the school being taught baby Jesus as 2 years old or 3 years old. They are teaching him or her baby Jesus, and they are not telling him that that baby Jesus is his tradition or her tradition and is the son. Omulangira wasajja Kiwanuka omuyima w'enteekateeka eno agambye bagenda kuwandiika ebitabo ebikwata ku buwangwa n'ennono mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nga bigenda kuteekebwa mu masomero okusomesebwa abayizi. Ennono etuyunga butereevu ne Katonda waffe, twagala kuddayo bantu tubaagazise obuvunaanyizibwa bwabwe naddala oli olulangira kubanga lwe lukulembeze mu buli nnono yonna ey'obwakabaka etambula mu bifo eby'enjawulo. Wandisiddwa mu gavumenti ng'ekikulu kyabina kye twetaaga kwe kukolawo enkola egoberera ebintu byaffe eby'obuwangwa n'amagezi ag'ekinnansi kwe tuyita traditional knowledge. Kino kyakolebwa mu masomero ago agalina enkolagana n'abakulembeze b'ennono abatwala ebitundu eby'enjawulo, so ng'era waliwo enteekateeka ey'okubunyisa enjiri eno mu masomero gonna, era bano bakwatagana n'abalondoola ebyenjigiriza okulaba ng'ebitabo ebikwata ku buwangwa n'ennono biteekebwa ku ebyo ebisomesebwa abayizi. Okulaba amasomero aganguwa agamuganyiza ogaife ebintu tubyagala, wabula agakkiriza tulina ebibiina nga bwe njogedde ono byakulembera ebiva mu masomero ag'enjawulo byankoba za mbogo, akakalo karungi nsete, ogenda mu ssomero ne bakugamba nti ebintu tujja bikkiriza, naye ate amasomero agasinga muno gakola ki? Bano basabye abantu obutatwala bya buwangwa ng'ebya sitaani kuba eggwanga lifudde olw'abantu okugenda nga bakopperera ebintu ebitaliimu. Obusinge ensi zona all over Africa tuzagaruka omugabe. Obugabe why? Ensi ejy'abashungu batakijire before whites were here. We are under the leadership of Obugabe. Fula abasoga beni tujire nga tubikyusa ate era nga kitubigoberera mu butuufu bwabo nga bwe tulina abigoberera. Okutola y'ennono y'abadada ife nga bwe yali, okuwabula enkiiko donadona okutandikira ddala ewa kyabazinga. Karo Nakibuule yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.